اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baganda bange abalungi, tugenda kubeera leero nga tweyongerayo n'eddarusu yaffe biidhinillahi subhanahu wa ta'ala. Twabeera nga tukoma ku nnyukuta ya ra, tugenda kubeera nga tweyongerayo ku peegi yaffe eno insha Allah eyokubiri eyokuna biidhinillahi subhanahu wa ta'ala. Kati nga bwe twagamba nti tujja kubeera nga buli ddarusu oba buli page nga tubeerako ne ekipya kye tweyegereza ku ddarusu eyise biidhinillahi subhanahu wa ta'ala. Kakati ddarusu eno tugenda kubeera nga tulina etteeka lye tweyigiriza nalyo insha Allahu wa ta'ala. Kakati page yaffe eno tugenda kubeera nga tuyigawo ennyukuta empya ku page endala. Tugenda kuba nga tuyigirawo ennyukuta eya zai, sin, ennyukuta eya shin, ennyukuta eya sad, ennyukuta eya ta n'ennyukuta eya ghain insha Allah wa ta'ala. Zai nga bw'ogiwulira nti zai efulumira we wamu n'ewa sad n'ennyukuta ya shin wefulumira we zigenda okubeera nga zifulumira zonna insha Allah. Sorry, ya sin yafulumira zai ne sin ne sad wonna we wamu insha Allah wa ta'ala. Zigenda kubeera nga zifulumira ku mutwe gw'olulimi nga tweyambisaako n'amannyo amasongeze biidhinillahi subhanahu wa ta'ala. Zai nnyukuta nnyangu nnyo kwatula alhamdulillah. Zai lulimi awo ku mutwe gwayo wennyini tubeera nga tugifulumiza biidhinillah. Zai wamu ne siin wegenda okubeera nga efulumira siin ne saadi we tugenda okugifulumiza wennyini. Then tuyigeyo n'ennyukuta yaffe ya shin tugenda kweyambisaako awo tubeere nga abagezaako okuteeka space mu kamwa. Shin tuteekemu omukka shin. Then ta ennyukuta eya ta efulumira ddaali wefulumira ne taa'u n'ennyukuta eya taa'u wefulumira ta ne ddaali. Lwakuba nti ta tugezaako okuba nga abagezaako okuluma ku lulimi ta olulimi tugezaako okuba nga abaluluma ta ndowooza owulira ta osobola okubeera nga tujawula. Then ennyukuta eya ghain tubanga abagezaako okwagala okukolokoota naye tetukolokota mimiro ghain nga ku kibuna eyo waggulu ghain. Kakati tugenda kubeera nga tuzisomamu insha Allah. Beera nga ongoberera muganda wange ampuliriza insha Allah tubeere nga tusomamu ffenna. Bismillah. Zai ra zai ra zai dha'u zai dal zai sin. Kakati ennyukuta yaffe eya zai ne ra eyina empandiika za mirundi ebiri. Ng'empandiika esooka tugiwandiika mu mpandiika bw'eti, empandiika ey'okubiri bw'eti.
Olwa tugiwandika bwe tuti ne mupandika bweti ne tuggyako kadooti kano inshaallah. Ezo empandiika ebbiri ez'ennyukuta yaffe eya wa, eya raa ne zaai. Siin, zaai, siin, raa, siin, siin, thaa, thaa'u, thaa, siin, zaai, zaa'u, siin, alif, raa, siin, jiim, zaai, taa, haa, daal, baa, zaai, khaa, siin, shiin, shiin, siin, shiin, khaa, shiin, daal, shiin, saad, siin, saad, saad, shiin, daad, alif, shiin, saad, daad, daad, saad, daad, shiin, daad, zaai, daad, alif, baa, taa, thaa, jiim, haa, khaa, daal, daal, raa, zaai, siin, shiin, saad, daad, daad, shiin, saad, shiin, daad, taa, dhaa'u, dhaa'u, taa, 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 dhaa, taa, dhaa'u, daad, dhaa'u, saad, taa, dhaa'u, zaai, daad, dhaa'u, eno dha, eno dha, dha eno tuluma mannyo, eno dha ne tuzimbulukusa omumwa, dhaa'u, taa, siin, taa, shiin, daal, taa, raa, dhaa, ayn, ghayn, ghayn, ayn, ayn, taa, ghayn, dhaa, ghayn, daad, ayn, saad, ayn, siin, ghayn, siin, taa, saad, taa, ayn, haa, ayn, ghayn, khaa, ghayn, jiim, ayn, saad. Kakati tugenda kubeera nga tukoma wano biidhinillahi subhaanahu wa ta'ala. Tujja kubeera nga etteeka lyaffe tetwagala okuyiga wano lijja kubeera tuliyiga ku ddalusa eddako inshaallah, kuba ddalusa eddako inshaallah ku peegi eddako y'emu. Etteeka lyawe eririwo ly'emu n'etteeka eriri wano. Kati tujja kusooka tubeere nga tumalayo arufu eziri ku peegi eddako inshaallah, awo tusobole okubeera nga etteeka lyaffe tulitegeera bulungi biidhinillahi subhaanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum.